ebintu ninga bitandika obutandisi sibimanyi mundeke nyumirwe. Mukyala wa Bobi Wine yeyongedde okubeera nga yeekola ebintu ali bulala ennaku zino munange TikTok kyemukola emufuula bize ennaku zino muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ate nga n'omuyimbi munange Lema Namakula munange yeyongedde okubeera nga yeekola ebintu ku ddoboozi munange eriri wali ate mu kusaanikira ate TikTok kakati no bibino muganda wange ntuuse nabyo making sure nti no subscribinga o likinga o sharinga wali wona muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati munange ngenda kubeera nga nkutandisa n'akatambi ka mukyala wa Bobi Wine omukulu Bobi Wine omukyala munange Barbie Kyagulanyi era nga bolaba ako munange kabadde azannya muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi omukyala ono nabagamba nti no omukyala ono munange TikTok agibeerako nnyo wali okubeera nga ate atambuza ate ensonga jjukira nti no babadde wali ku One Love Beach munange ate wali ngera bolaba oba leero kano kabadde kazannyo ki abadde ayina n'omwana gwabadde akazannya naye era nga bolaba omuganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bambi akatambi kano munange ate kakuteyo nnyo wali ate ku mukutu ogwa TikTok kosa ate n'emikutu emirala yoyo nno mukyala Barbie munange oba muyite omukyala Bobi Wine Barbie Kyagulanyi wali wona muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati munange akatambi ako nga nkalese nina akatambi akokubiri ke k'omuyimbi munange Lema Namakula engeri gy'abadde yekola ebintu wali wona ngali munange ku highway wali munange ate ku lugendo lwe era nga bolaba munange muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ngenda soka nkwekoko ate owulire ku ddoboozi lino koshate nakatambi ka Lema Namakula making sure nti no osubscribinga Banaye munasonyiwa munampita ow'akajanja n'ebino mbadde sibimanyi wallahi ebintu ninga bitandika obutandisi sibimanyi mundeke nyumirwe banange mundeke wamire nimba neŋamba bino bidimpo byaki ebitagirwako weebiti neba naye mundeke wallahi naye nga bwekiti munange ate bwekitambudde making sure nti no osubscribinga olikinga osharinga wali wonna ngenda kubeera nga nkomawo ate nezi update endala bwekiti